Daniel Mbazzi omukulu w'ekika ky'Empeewo aweebwa ekitiibwa ekyakijje yabula ssabbiiti ewedde kyokka mu Nnono Omutaka taziikibwa nga amuddidde mu bigere tannalagibwa eri ab'ekika. Okusinziira ku nnono y'ekika ky'Empeewo obukulu bw'ekika kino buliibwa mu mpalo era bano bava mu masiga 4 ku ago 30 agakola ekika kino. Amasiga gano kuliko erya Nnunda, Kinonko, Mpiima ne Kiyimba. Essiga lya Mpiima ne Nnunda mwakavaamu abali obwakijje 3 era olukiiko bwe lwatudde okulonda kijje Omuggya bakkaanyiza nti ave mulimu ku masiga agakyalina abakijje 2 bokka okuli erya Kiyimba ne Kinonko. Era ne bakkiriza nti Kiyimba bw'anaaba avuddeko kijje essiga lyabwe erigenda okuddako lirya Kinonko. Babiri nga bonna bawezezza abakijje 3. Abakulu b'ebika abadde bagendako badde bamala okwanjula twabaddewo okuwera nakuteeka mbuwandiika ebintu bino. Twakkanyiza nti guno omulembe omutebi okututaasa ebirijja mu maaso. Omutaka alina okukkiriza ebyo byonna ebimukakatako okukola mu butaka bwe kubanga wabaddewo nga bamala okuseerera ate famire zeddiza obuvunaanyizibwa okusalawo ensonga ez'obutaka n'engeri gy'anaaterekebwamu naye ng'ate bajjajja beera tebaakireka nga bakirambise bulungi. Ekyo mukama wange okutandikira ku kijje ono bana bamaze okumutuusa bagenda kukolera ddala ebirayiro n'ebiwandiiko. Enkya ya leero omukulu w'ekika kino Omuggya ayanjuliddwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga wano ku mbuga enkulu Bulange Mmengo mu kisenge kya kabineti era Ssaalongo Musisi Kalemba Katikkiro w'ekika kino yamwanjudde. Nkulaga emisajjawo azze mu bigere by'omugenzi yaseeredde kijje Mbazzi y'ono kulubya enule. Bw'abadde ayogerako gye bali Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akkaatirizza obukulu bw'ebika kyokka n'alabula nti obukulembeze mu bika si bwakirwanire ng'abamu bwe bayinza okulowooza. Obukulembeze mu bika bya Buganda si bwakirwanire, si byakweyagaliza. Ebika eby'enjawulo birina ennono ez'enjawulo era bwe tunaaba ab'okukuuma eggwanga lyaffe Buganda lye tutendereza nga tutandika wano mu luyimba tuteekwa okunyweza ennono si eya Buganda yonna awamu kyokka naye n'ennono mu bika kubanga ebika eby'enjawulo birina ennono ez'enjawulo ebika birina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo mu Buganda. Bw'okumaakuma awamu ennono zonna ez'ebika n'obuvunaanyizibwa bwabyo bw'ofuna ennono ey'awamu eyaffe ey'Abaganda. Awo nno ssebo Katikkiro n'ab'amasiga mbeebaza nnyo okutula ne mukkaanya ne munyweza ennono y'ekika kyammwe. Ow'omu mbuga asabye Abaganda okukozesa embeera eriwo okulaakulanya ebika byabwe mu ngeri ez'enjawulo. Bw'atyo n'asibirira entanda Henry Kulubya kati alondeddwa okubeera omukulu w'ekika kino eky'Empeewo. Ekirungi bajjajjaffe byonna baabimanya wadde bino byenjogerako eby'obuzito era emitendera weegiri n'amakubo weegali agakwatizaako omukulembeze yenna wano mu Buganda okugonjoola ensonga yonna ebeerezeewo. Kati ffe ate abaliwo ab'ennaku zino abalina n'obusobozi okubasinga singa nabayise bave ebubiro ku bigere enkya ya leero wano tebandituuse naye bajjajjaffe baagenda busujju teebereza ebibira bye baayitamu n'ensolo enkambwe. Awo nno ffe ab'omulembe guno tuli mu mbeera ya njawulo era atayagala kukulaakulanya kika kye aba byekwaso. Kijje Henry Kulubya kati alindiridde kwanjulwa eri maaso moogi. Omutaka Paul Daniel Mbazzi wa kuterekebwa olunaku olw'enkya ebubiro nga buno bwe butaka bw'ekika kino mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Nnaabagereka Sylvia